Olugudo lw’e Gayaza lufuse akatiro nga kyenkana buli lunaku wabawo abagudde ku bubenje. Buyitiridde. Jo twafunye akabenje wa bodaboda wa motoka era basse omwana. Naye olugudo lwe lukoze nnyo obubenje obusukiridde bungi ddala nga bwe tujja tukiraba. Olunaku olw’eggulo, ddereeva yabadde agenda okwetaba mu misinde egyakulembeddemu amazaalibwa g’omutanda. Yatomedde omwana n’amenyeka amagulu kyokka bwe yabadde adduka n’atomera emmotoka endala naye n’emumenya. Atomedde omwana wali. Wamaze okutomera omwana najira kusaidia eri mu trailer. N’olwaleero waguddewo akabenje akalala e Luteete Kasangati ku ssaawa 12 ez’okumakya. Mu kabenje kano mmotoka ekika kya lw’e namba UAW 13U etomereganye ne pikipiki ekika kya Bajaj Boxer namba UEE 1333H. Jessica Nabiri nga yabadde avuga mmotoka eno kigambibwa nti emulemeredde n’atomera bodaboda nga badde agivuga mbabaali Wilber Force amenyesa amagulu. Bano bombi poliisi y’ebidduka e Kasangati ebatute mu ddwaliro e Mulago okufuna obujjanjabi. Abatuuze beemulugunyiza ku luguudo luno bwe batyo ne basaba gavumenti ebeeko kyekola okutaasa obulamu bw’abantu. Olusaanako akusi wano ekkoona ddene. Ekkoona ddene w'okumakya abantu baddukanya ab'emmoroka babeera ku sipiidi z'amaanyi. Mu kavuvungano kano waliwo abagoba ba bodaboda ababuzeeko akatono okubagana ne baddereeva nga beerumiriza okuvuga obubi. Kyakaayana kiri nti ebyo byonna obubenje buva ku misinde. Ekitegeera accident bw'oba ogenda mpola kizibu ogikola. Mu kiseera kino oluggya lwa poliisi e Kasangati lujjuddemu emmotoka ezikoze obubenje nga zonna zigongobadde. Gracious Olimadri akakasizza akabenje kano n'ategeeza nti obubenje obusinga buva mu kuvugisa kimama. Onyo okulaba nti tuvuga bulungi mu makubo zino tolemu kwonoona ssente zaffe ng'ogula olwaleero enkya yanonese. Tolewe kondo na sendi okuguna madwaliro nti ovuze bubi nti ofude oba okozechi omenyese. Nest chaze ya kusakide guli lino Club Kede TV 1.